Malo duzala mulekele omwana we sweet talk program.
Lwaki olina obutosaagala kuleetera buzibu? Begging praise lwakuba nti nkwagala. Begging praise lwakuba nti nkwesunga. Begging praise lwakuba nti oli mu mutima balira kutta ne bawo mutte nange nette. Nabo bagenda kwetta. Ndio kutoka alama. Nsawe yange ekirika mutiri sente. Nabo bagenda kwetta buli katuli akandimu n'ekirika. Kola bwoti. Nze kati nkwaddemu obudde obwo naye kola beera nga obadde weetaaga obuyambi bwonna oŋŋamba n'enkusindikira. Nja kulabira wadde toli kola bwoti. Ompe ku kahaga. Abala haga dokta. Omanyiti hageyo. Omanyiti mpulira kusaaga. Era eddala mpulira mazima gagatwa bulijjo ekisajja kino kinfunamu naye era kale kamala. Naye webale nyo nokubeera ofuyitzanya. Bulijjo kibeere nga bwe kityo. Ngenda kulabirira nkole buli kyonna ekisoboka. Kubanga oli mukazi wange otusabire bulungi. I love you. Thank you. Ngotuuka omusana. Owunyanga akaboga akavuuni. Ono ye paawo. Akyuma. Ababiziko okumpi mwa mubireetera okuwunya.
togenda kufumba kana amaka gakulemberawo ebyo ebitiibwa byayagala mukwano nga sigenda bikuwa okitegedde nga bwe nali nfumbirwa nga sizafumbirwa kika ebyo ebitiibwa byoyagala abamagumba babadde oyigira mu ngoye mukwano togenda kunsobola wata bintu byambalize munda ani igwe nakyagira omayitize senga w'abaana wano nkola ekya nzakebera okugera wano ensobi gye bakoze eryamukunziramu kiba ne siddibwamu nze ndi wa kitalo wano sigambwaku anti mukwano abantu tetufaanagana nze nange empisa nyina ntono nnyo ziringa ezizo sigenda kufuluma ebintu by'oteeka muganda wange bikugawa nga n'omwana bw'atusalira tetumulabanga ekisooka n'amaka gongoba mu mukwano sigako genda ononyaga bwofumbiza myaka gy'olimu gyatuuka dde okuguma ebijja by'abajjajjaabo oli wano osirwanirako mukwano toddanga muno oyanjala amagalo ng'ogateeka mu bintu byange oba oyagala kufumbirwa Alex genda onoonya akazibu kubanga zireka kupangisizawadde omutuba gw'emitwalo 25 toddamu kwenjaza amagalo ng'ogakwasa ku bintu byange stupid Auntie Shivan, kiriya jangu John obwedda mpulira keereere wano negamba omuntu wange yali mu maaso wano obadde ovaawo olaga oŋŋamba kigongo anti kati ebbanga nno libadde ddene ojja n'ogenda oŋŋamba ki anti olekaana tonkanga akabo takusibana tawano obadde ki awe tutuuse oŋŋamba ki tukolere tukyakisiba antisiba nali nakwagala dda naye obudde bubadde bunga bongo bongole sitirimatuma bongo simanyi okwana nakumanye dda nakumaze olidde nakumaze sikuzaako mukono nakukwanye okulaga nti maze okukwana kati katukole tuki kale linda we tojasamira wenjogeranga naawe ekitiibwa olukawutolagawo weewo kati nga omaze okukwana ologe obuntu ngenza okulaba nga akamanyiiro olina kanene anti Shivan kati ngenda kugamba ebigambo byange namaze okukwana era okutandika kati ngenda kubagira mateeka kwegenda otambulira mu maka gange ekisookerwako ewaka ewange ndina omukyala owulidde ndina omukyala owulidde eriyo mama zadooki ewaka eno olabayo eriyo omukyala aba mugandawo owulidde obadde ki munafumba babiri tonagyobeera ate tolina musajja tewagamba tolina musajja haji nange ani eyasooka okugwana mbadde nkwagalira mu mutima kati nakumaze nekiddako oyagala obufumbo obukunyumire mama zando kimuwa ekitiibwa oliye mukuluwo bw'oli muto kuye ate gw'olina amabbiri kola booti olwotabuka nkulaba ebinyiza obiraba obulidde kati mbadde nsaba ndeeta ebintu byange mbikula ogende nabyo olw'eggulo nsijeeyo ewuwo nakuwasiza nakumaze
Ategako. Kale. Oyagala kuteege. Kale bo. Katukola bwoti. Singa Mukama akuvaamu neziwera ssaawa 2 n'etuukewo nga toliiwo we nkuba weziwera amasaawa 6 totawana kudda waka sunayo gy'oboogeza ondaba ndi katono naye envulunga owulidde saagala kummanyiira owulidde agamateeko gakutte bulungi woba ogakutte bulungi bwenjagala tutambulire omusimbi gwegwo naye abantu tubayolaba omuntu bwakulaba ayinza okulowooza ekikazi kino kikambwe bambi obadde kyangu toli kizibu wali wanjagala lwaki wanetongambanga
Nedda mukwano sirina ssente. Sirina. Nitegeera obudde buno sirina ssente genda n'ekyokusonyiwa. Kakati mpoze ekirala njagala kujja kulaba ku mami engeri gyali omulwadde. Kyandibadde kirungi n'ensya nange nemujjanjabako nantegeera. Kale tewali buzibu. Kale akutogende. Sirina igawe bakwata shuga mwana. Bye. Akuleka ogende naye teweerabira genda kujja okulaba ku mami. Ebintu biri gyemba. Anti kakati lwakuba mbadde sakamye bulungi wa gyemba mbawa kanso oleeta bintu ye. Ani olaba takala esogero tukiyise mu bwangwe tuna tutukole ku speed. Panga munene takambere mufumbo ngani mutala omumati ku mufumbo ogwo. Tofaayo ky'oyagala kyenja okukola. Katonda kye tugenda okukola. Ogenda kusayininga wano olabawo wano. Omalaawo osayiningene wano. Then lino olubuuke neruno osayiningene wano. Osayiningene wano wasembayo. Kale kiba kimutekwa ku kupeeni. Kwata naawe osayininge mangu mangu. Ensonga tugikole ani egwe. Leeta kukwatireko. Ani amanyire ebintu manyi bwe tubirwamu. Tekiba kirungi. Peningegani sogere kwatano bangene musabe daisy ku penny kwatano atewa no mwitaga mukopiyandaga muntu ninayo kopi eno gyenditekeko ebyo bigwe kanjirete.
Angua. Ongambati. Jangu. Obadde ongambati. Nina ensonga ze njagala twogeremu ng'abafumbo. Guli mukwano gwange. Kubanga guli mukwano gwange ebbanga lyonna twafumbirigana. Ate g'otegeera okusingako oli munno ye mu buyabuya simanyi gye yakulira. Tesaagala kuyingizaamu. Mbadde nkusaba okkirize entamu ze tulimu wano nnyingi ze tomanyi wali gye zigenda kuggweera. Tomanyi kyalowooza, simanyi kyolowooza, temumanyi kyendowooza. Alex, tukira ku nsonga. Ensonga mbadde nkusaba tufuneyo apartment ejja mu kitiibwa kyo nga nnungi nga nnene ejja kusanyusa obeeremu omukazi oyo omulekere ennyumba eyo. Weewulira by'oyogera. Gulina omusajja omukulu otuuse ebigambo ebikuvaamu obiwulira. Nkusaba si mu bubi. Alex, nze bwe nabeera omukazi omukkakkamu ategeera kitegeeza kunjooga. Kyokkola bankusabye nga nsaba omuntu ategeera onyambe. Alex, sikutumangako kuwasa atategeera. Si nze nakutumayo gana amaka gange ngakoleredde ate kankujukize. Nali nkwata ekkubo ogenda gwe ne Shivan ne muŋŋamba nsigale kati essaawa zino Kairi sigenda kuva mu maka gange keetonye kagwake Alex. Ngenda kuzimbira ennyumba era apartment ogenda gibeera mu kaseera katono myezi nga 6. Kuzimbira amaka amalungi. Alex, oba kufa kanfiire mu nnyumba yange naye sigenda kuvaawo. Mzee taliyo. Goyagala. Ovamo lagawo. Sokoje. Ina kyebuuza. Waliwo ekigenda mu maaso mu nnyumba eno wakitegeddeko? Ayo mikono. Muzeeyi alaziibwa. Muzeeyi. Kuba munoonya ali mu mitawaana. Bagenze mu ttawuni. Mu nnyumba mwali taliyo. Bagenze mu ttawuni. Taliyo. Obuzibu olina olwa nnyo kati ovuddeko. Kwendi. Muzeeyi aliwa. Muzeeyi taliyo. Taliyo okakase. Ali mu ttawuni. Ekyo kirungi. Ate luno olukazi. Jangu eme wange nkubuli. Aliwo. Jangu. Abagamba oyo omukazi. Jangu. Mbadde mukebera. Omukeberayo kataliyo. Emanjuwa. Lwaki ofuula omusiru? Nkufudde mugezi toli musiru. Naye mbadde nkebera amanju wange nga ndowooza gy'ali. Nali ngambadde gy'onywa n'ampakanya. Kandabe mu nnyumba. Baawo. Omwami mu nnyumba taliyo. Mbadde sinabakeberamu. Zabola nalina emisango gye nasi. Kandabe. Nakuwa obuulire. Naye bansanga wano. Aveewo. Shivan jangu. Ekyendala mwanyinaze. Nsobeddwa. Nkubuulira mazima nsobeddwa. Buzibu kyate. Abakazi bonna njogedde nabo, njogedde ne mukyala mukulu, njogedde ne mama gift, abakazi bonna balegedde mu nju. Ate nga njagala omwazeemu okwewala ebinaddirira. Naye Alex, lwaki okwata omukazi omukulu n'omuleka mu maka ge n'ogoba omuto? Buzibu ki obugulima? Ate siyinza kubaazaala. N'obusiru naawe. Mwana ekigwogamba nti gwonga tomulabanga nabo. Olwedde alina omwana kati siyinza mugoba. Lwaki omukazi omugobe? Mbeere kuwona ow'okusuubya obusuubizi. Kati tukole ki? Omukazi mugambye
mupangisiza apartments agani kakati mpa ku magezi kikembankola magezi kikembankola Alex muri Yesu waffe Yesu wamuwanga ne bekuba batobiwuliriza kati kyobonga ebizibu famire nange nagetuuse mutemumpuliriza from day one singa mwawuliriza singa tetuli eno yonna mpekipya ekyaleero njakigoberera kwata omukazi mugobe agende olimu omukazi mu maka ge omusajja bw'akola ngoba aliwo ku bombi goba ono malayayo oyo alina omwana so omwana si waffe ekintu kiŋŋamba muli nkiwulira nze ekintu nkiwulira omwana si waffe Alex omukazi nansirako n'anvuma olowooza kibe ne banvuma nansula bbeeyo okutuma ku ekyo mbu yesobola kuba alina mwana kulekawo atalina mwana nkubuya Shivan bijanye obulande bakubande wakibirige banjagala kati Shivan bijanye kati oyagala nkuyamba etya Auntie Shivan kuwuliddeko jangu kiki mama omanyi kigenda mu maka guno buzibu kya omukazi abadde akoze ki atoosa tolese fayiro nga yagala imikisa dadi marriage contract musimanya sibo bafuuke bafungo amusayinize fudde banna obadde okudde ebbeeyi genda ompisa ekibirige muyite genda oyite ekibirige muyite otampuliriza kunsuula bbeeyi buli lukya dadi Auntie Shivan akuyita wangi kiki Shivan kibirige guno gwe mulungi okusembayo nga njogera nawe saagala kuntawaanya osiba ompisaamu amaaso tulako ewuwoterere onangira bwe bagambye sirina wange bagambye sirina wange hajiwo esawa yina omusajja wange agenda kumpasa amaviire naye kibirige nkunyonyola ensobi z'okola togenda kusobola zitereza naye weekalakaasa lwaki omanyi mukasi kyabadde akukoze taba kuba mwana oyo kubeera nga alaba buli kimu okuba omukazi we yajja maka ebintu byokola osobola okubivuluka senagamba wanneezaalira ebintu byokola osobola okubivuluka kibirige lwaki oyagala ebintu byokoleredde ebbanga ly'okuko byonna otandika okubonabona mu bukadde katonyombesa nga lwaki zikuyombesa nga weebuza amagezi nsonga ki lwaki watusikira nsonga ki lwaki oli mukulu wange nga tosobola nakulaba kintu kiteeka kwata mutunuulire ate nabagamba era natandika okubeera nga neesiwazaako balowooza okubeera no sirina byakola olyoka omanyira buli kiseera saamanyi fayiro ereese obuzi wano mu maka wano buli omu tajanyega munne mukikyewo kakati dadi njagala mbeeko kyemusomesa gwe wanneesomeseza asitagafulana kakaya kake somewa olesoma nendo kasita okkiriza n'oteekako omukono oba weewaddeyo nti ebyobugagga byo mubigabanya wakati n'oyo omukyala ayikiriza omukazi ayagala okutwala kintu kya pasanti yabikolera ki nakubuulirawo nekugamba kibiriko omukazi atakubba nalisokokomewo oyita bwakimuleke genda omusayini kuwasome bulungi tolaba nziriramu kasita okkiriza n'oteekako omukono n'ofuna n'omuntu akusaka endinga kaba kaweddemu oba otufudde bamasiikiini wulira kibirike wulira nze ndi muganda we sisobola kulyamu lukwe nakugambirawo nekugamba oyo omuwala mumanyi from A to Z tewampuliriza omukazi oyo okuba we yajja bizinesi ziwaddewo abaana boonooneka amaka gatabuse tewatali kigenda mu maaso omusajja yakunaanyizibwa otalisoosiribwa hani jangu hani n'omutunuulira yenna alinga ekipu
Shivan, asookedde okola ekintu eky'amagezi okoziki mumufulu wante mumufulu ogambye otya mumufulu wendireyo mwana wa taata omwana wagenda kankana mutwale bino genda nabyo bino genda nabyo tumufulumye mumufulumye Auntie Shivan, abadde amanyani n'amaanyi. Bamubudde. Bagatama kino. Buli wakuba okubanze. Bamukubye kabina. Bampaya kabina. Bampaya. Talina mumaanyi. Auntie Shivan talina maanyi. Era Luwie ataasizza embeera. Luwie aleme kutaasa singa oyo maiti. Singa oyo maiti. Owuleti. Aleme kolaki singa oyo maiti. Kati ekirala ekiriwo Mukama ayambye. Mukama ayambye nti oyo naye tumuwonye. Nze obulamu bwange bwonna njagala nnyo okulya. Mami yaliwo awenjagala. Mufukiriti nali nyingirayo awenjagala. Ne baleeta hani wa dadi. N'afuuka ekizibu. Akamere buliko okwatako. Teekaawo okugenda ku dayinini tuula wansi. Emirembe ne gizigwako. Kati oyo n'ogwo omumwa tumuwonye. Oyange. Olina ezindagaawo. Olina z'ogamba mu kugendako. Oyogende ku hani wa dadi n'emuliraga. Bannange ekikazi kibadde kyantama. Yantama. Bannange ekikazi nga kirulunkanira emmere ngo. Obedde emmere kikaludde amaaso bwekiti. Oyo. Kigamba nisuwaani ya bwongo toteekamu nnyama sooka omwesimu yenka. Abakazi abeeru bantamyemu kakokokka. Okulya bakujuwana. Bannange ani wadde abadde akujuwana. Ani wamusajja abadde akujuwana. Mukama ayambye. Kati essaawa zino ekiriwo amaka affe kati abali mu kugeefuga nze naawe mama zandooki engata zandooki. Kati muzeeyi ogenda kola ekintu kimu. Muzeeyi buli lwaba afuluma ennyumba mugambe nti ennyanya tewali. Bw'aleeta ekibbo kyaba akataasa teeka ewaffe. Eno tulya
waffe ofumba bano abaana enanansi sala kibajjo bwekitebe wafetekayo ekibajjo tebatemaako naffe twefuule nti tuli wamu owulidde toddamu kukola nsobi era kati esaawa zino CBS FM